munnange kati yakuyiyizenga gwe tomuyiiyiza mm. musabeeko oku kasolo mukubireko ko kasimu mugambe nti dadi munnange mbadde wano ne omutima mugambi omugambye bila wano mun okwogeranjogera naye wansi watonyandowoozako kugwe nkulabye ntya ate kakasa nti oba omulaba buli kisera bera omukala omuyiiya buli kiseera omwami muyiiyizeeko nwe nbisamwlakazi babayiiya bwabajj okkulabaenakalabo omuwaddeki omusajja osobola omuyiyiza akalab na kamit eaanan nmufunam obukaddeakba nti abakala basina munange byokuyiiya byatulema bwefunayo akalabo oenk gwamukubidde nomusaba kati ate era bobaojja nwe jangunakalabo jangu n'akalaba okamuwe olagu okusiima mumutima ate kakasa nti wabazze kati abasajja bagala nyo nobba zina kiddemu nti abasajja bagala obba capa kakasa nti gwamwezinira kati ekyokubiri mwige okucyusako mu bufo wemuzinira abasajja banene stile ezenjawulo munonyerezeeko mumanye kati mulembekikuba kati samtimez nabagamba nti emyaka gicyuka n'emirembe so ka otegeere ensikin'eriwo omanye nti omwana wattu bwenaamukwatako nyenda kuvamu edoboozi bweikyekirala tegeere ebitundu byomubiri ebyabaami mwolina okukwata ebiri snstv ebiri sensitve simanyi otegedde kyengamba mwambalire ku bugoyi obunyuma banange weeyonje buli kiseera mufeeko kati nebyo ng'obirese abasajja bagala nnyo bbawa ekitiibwa abasajja bagala nnyo ebbawa ekitiibwa kwegamba n'okimulaga nti taata gwe musajja era gwafuga ekyo soka okimuwe okimutunulize beppa kati ekyo wona okimala obeere omuwulizi beera fala ewaka bana ebintu tebituukirawo bukwegamba otuukirewo obanga buli kimu ofuga nedda osooka kufuuka fala omusajja ono n'omuwa ekitiibwa